It is the final channel B in the No. Era maulire ganaku nga mwana mwalono na mutebi polin ngude ka video ke nga Alajana onono ali Saudi agamba agenda kufire Saudi yeta agabuyambi kampuni eyamutwala bajita Gulf Freak International emachi ndie nga ayogedde ko linnya lya Haji Chalimpa Haji Chalimpa ndoza mukama abwe yabatwala na ye amulaja nide okuva last year ndi alina obuzibu chinko seza story eno nchimanyi banji je mulimu laba final channel nga Haji Ali Juma e Saudi Arabia nono mwana agambali Saudi Arabia nsubira nti musobola okumuyamba kankwe embozi ye ojulire
Mami ya ganyi. Ya gami ya mbunzengenda kufundi deno. Na ya songa kia mbundi seno nga sitanga kumutu. Sitanga kumutu. Sina wena limpo za chibu. Bananga wa suguro kutu ya mba mtu ya mbu. Aba na balajani duwa mwami yoyo wa company wa Gulf Link International. Esangi we matindi. Neta ina mwana guayambi. Aba na baba singa buona walikati. Bage na daku mabala. Baba mayumba nga tabayami kwa balajani wako uye. Weyambi. Neta ina mwana guayambi. Atugamba tulivana watu. Nga Yesu sigamba. Abantu bafe basoka ne bagenda aguma bavume kati kuno lwasembyeyo n'abagamba mbu baleete zose. Nze ndi mukazi omunaku, nze maama, nze taata, nze nnyina olabiri n'abaana bange. Omutwe gunnuma ekintu kyenze maama kunkoonoona fulasika yebagikuba. Obuntu bwa fulasika mwebule kuba bannange waliwo bansalako obwo obuntu ne babugyamu obu obulala ne bukalemera ne bangamba weetaaga operation ne bankwata ne bantwala mu nyumba endala mugende nkola sente za air ticket era mukama wange yalabye biganye gye bantwala nankwata nanza ku ofiisi ngamuto okugenda kunzitampeera ngenda kufa nankwata nanziza ku ofiisi. Naye waina toka ku ofisi na uyambe bona banange nsaba kudda waka Munyambe nzire waka nyitasa bona nina bana natinkira kuna wana nina bana bange nina bana bange nchininga nafile wafi nga bana bange wanda waka Munyambe nzire waka nyina bana ena kwira kuna wanga nga bana bange olumbera nnuma sifunye kuyambibwa Munyambe nzire waka fire mbana bange watuliko fire mbana bange bana bange bato nze mama nze taata sifunye kuyambibwa najanye okubona nje Saudi najanira omwami wa woofiisi wa galufu yagana okutuyamba abaana balajana aina gwayamba mpiira omutwe gugenda kunjabika mpiira omutwe gunzita ntambulako wano nawali ngenda okulima ng'omutwe gunzita akuma wenkwatiridde okusituka okuvaawo nveewo ngenda mu kiiko nkomewo nkomawo mpiira omutwe gunzita Munyambe nzire waka nfiire waka wa kiiko abaana bange bandabye Munyambe mbegayiridde nzire waka nsanga abaana bange ekinimfiire abaana bange mani mukazi muzadde nyina abaana bange bana ate bonna bato najja mbakoleretu n'ebiganye bannange Munyambe Munyambe nzire waka mami wa galofa aganye nzire waka aganye nzire waka ono kampuni ya wale ya Saudi ya gamba asobola okugula air ticket agende waka nasobola okujja ku covid test agende waka naye omwami aganye agambye nze efiire nebatefiire nonga nyina abaana bannange Munyambe abaana bange Faino chano etuuka wanji era nsaba nti gwe wenna asobola osharinga video eno ogisharinge gwe wenna asobola okuyamba oyambe abantu be wano simanyi oba mufunye obuyambi obumala oba musobola okutuukako ewa minisita nakiwala alabenga akwataganako ne hajo no kyalimpa
because bana banji batwaliddwa eyo mu Buwarabu ekyaliddwa ne government okuwera okutwala abaana okukola obwa Kadaama eyo mu Saudi oba mu nsi za Buwarabu eyo. Story ya naku nyo. Story ya naku simanyi bwe muyinza muyambamu na at least nga wabadde akuba omulanga nga anoonya buyambi. Ndowoozezza nti we muteeka ku final channel wano nange nengezaako okumukubira ku mulanga. Tomanya Katonda ayinza oyambira eyo video negwa mikono emituufu n'ayambibwa. Yenna Mutebi Paulina bambi mumuyambi. I've never felt so powerless like I'm feeling right now. Mumuyambi.